Ebula ennaku 28 empaka za Commonwealth Games zitandike mu kibuga Birmingham e Bungereza. Era nga badminton gwe gumu ku mizannyo egigenda okukiikirira Uganda mu mpaka ezo. Ttiimu eno nga etendekebwa William Kabindi ne Annette Nakamya eriko abazannyi 8. Ttiimu y'abasajja ejja okuduumirwa Israel Wanangalia eriko Brian Kasirye, Kenneth Mwambu ne Friday Atama. Agenda. Ate nga y'abakyala ejja okuduumirwa Husna Kobugabe eriko Fadila Shamika, Tracy Naruoza ne Sharifa Wanyana. Brian Kasirye yeyeka ali ku ttiimu eno nga yali abaddeko mu mpaka zino nga yali omu Gold Coast emyaka 4 egiyise. Kasirye agamba nti obumanyirivu bwe yajja mu Australia ng'aliko ba senior players nga Edwin Kiring agenda kubukozesa okuyamba banne okuguma. Nekati zina saawa zino wenjogerera ngenda beera nga as a senior player nga ngenze naye naye ngenda sobola okuba nga nkola Edwin kye yakola, ngenda okuba nga mbagaidinga nga sibayombesa nga nkozesa eyo experience because nzize nga zanya tournaments ez'enjawulo ne mu sezenjawulo kati experience njirina n'obwo obugumiikiriza n'obwo obuntu bulamu nja kubeera nga nsobola wadde sinze captain nejja kubeera nga leadinga team nga bwerina okubeera. Kenneth Mwambu agamba nti wadde agenda mu mpaka zino omulundi gwe ogusookedde ddala ayagala kulaga kyalinawo. Mpaka zino nga sirina kweralikira kwa maanyi kubanga abantu be tugenda okuzanya tuzze nga tubalaba si mu buntu naye nga tuzze nga tubalaba nga bazanya so ffe tulina okukola ennyo okulaba nti naffe tugenda ku mapu mu sayidi eyo ey'ensi mu muzannyo guno era nga tugenda kuzanya nga tetulina kyamaanyi kye tufiirwa okuggyako okwagala okuprovinga nti naffe tusobola okuzannya obulungi. Sharifa Wanyana naye tayawukanye nnyo na Mwambu. Tulina nnyo bweraliikirivu lwa nsonga betugendamu okuzanya bamanyi balina experience naye tugenda genda tetulina kye tugenda kufiirwa naye tugenda gendayo tuzanye kye tusobola ate n'ekirala tugenda bayigako ebintu bingi kubanga balina experience tugenda zanya n'abansi ba world championships ba junior championships naye ffe tugenda tuzanye tugenda gendayo tuzanye tufune experience tulabe wetutamanyi tuterezeewo. Uganda tewangulangako mudaali gwonna mu muzannyo gwa badminton ku ddaala erya Commonwealth Games. Clive Chazey, CTV, Enjuba, Egolobye.